maso. Ukitegeera bamuyita ibu. Ibu yatuva ku maso emabega kawo. Abantu bajukizo bayi kukifananya ibu obochi nawo. Ku mulundi guno ayitulabye hayoyo. Yatuva ku maso yagenda okufa nga ensi emwegaanye. Ensi ya mwegaane etya nga bw'omanyi ojja n'oyagala ku mukyala n'oyagala ku ono. Bw'omala okwagala kw'oyo n'akubbako byakubyeko ne mwawukana. N'olw'ensi eno ogamba oba agenda agende n'ofuna omulala. Bw'ofuna omulala ebyapa by'oguze n'abyeddiza mu mannya ge. N'ogamba kale n'afuna omulala n'atetenkanya bw'atyo n'agenda ng'ataba mu bakyala ab'enjawulo. Agenda okumaliriza mu byonna gye yamaliriza agenze ku ndiri nga talina amujjanjaba kubanga ne gwe yasembayo okufuna naye yamwegaana. Kwega yamudduka. Ushitegira kuwa buli omu aba akimye bibye naddala kumwe ba celebrities. Buli omu akima bibye. Buli omu abako ne kyakunoonyaako. So agenda okuva mu bulamu bw'ensi eno ng'okugulu bakutemyeko because yali alwanagana n'ekirwadde kyamutemyako okugulu bwato n'atuva ku maaso. Agenda okulwanagana n'ensi eno nga ssente zonna zaakoleredde obulamu bwe bwonna. Buli yajja mu bulamu bwe ng'ayinako za atodda. Buli yajja mu bulamu bwe ng'ayinako za bbye. Ne ku kitanda kwennyini nnyini baamubbirako kubanga eri abaamubika ne batwala ez'amabugo. Ne baayo abaagamba nti omusajja mulwadde ne batwala n'ez'obujjanjabi. Yafa ali miserable kye nnyinza okugamba. Bwato n'agenda. Bangi abafudde mu mbeera bw'etyo. Ne ku mulundi guno tuyinawo ate eyakatuva ku maaso era naye mu Nigeria bambi. Tukuze naye tumulaba. Ushitegera so tuwe kuchifana nyicho mkulu oyu abantu bakirabeko wano balabe ate kuluna niya tuvudde ku maso oyo yeba muita ameki dalaba nange simanyi nange ndoza bwe bali ogera na yenga yoyo mwami abasinga mu mujukira bulungi nyo yazanyanga nyonga zanyanga bakojja zanyanga batataza ko yalinga comedian nenga byazanya birungi era ne ku ne mu baina ne mu vya mu yazanya ko ngazanya ne ba ake seye mu nyingi daze yazanya ko ngali ne akine popo amwamulabye ko omuzanyi omu Nigeria eyabadde era chali mu Uganda eyabadde ku Icon Awards yabadde ne Ramzenuwa so oruna yatuvudde ku maso sigambo oli yabadde wonti yatuvudde ku maso bloigula wa ku screen yo era naye bwatu yafudde tuwe ku video yo jifunye ngali kundiri era naye yafunamu obuzibwa okidini jabadarwa nagana nayo nalaja nokubanga afune mpya ngabo bimanyi sente ebawo oluusi ne twatu alavunaizwa ndoza bwagenda kwekebeza kukola routine check yo je bakola noga mamne wembana nebo bato ina sente genda yo buli mwezi oba oberenga ogenda ku check up ezo obe every after 3 months oba every after 6 months okusinzira ku musawo we mbera mu communicating ze techigana nawe kibera yali inti buli mwaka nze ngenda ku check up kija kunyamba ko so binjo lusi tubibusa amaso neba ambi bwato mukama amuje mbulambu bwense no ngaragana arwanagana na chakidini era bwato bwafudde so twagala okusabira bonna mukama batu jeko wane Uganda ne munsendala zonna zonna mukama abawumuze mirembe era abalamuze kisaba sonyo byonna ebyabasobako munseno yo bibamu era obulamu munnange baga obulamu bugenyi kati bukwate n'obwegendereza ky'ovola ba byonna tugenda bikola naye siva ku nkoko era zula tegeke enkoko inzija kulya lusaniya era enseri gamba bannange natanzwe nana yabikola naye enkoko iyo yakola ki yajiria olusani yo mwana aluina lunyirira intwe gama nebo obo uyango oli mulwadde tokombe ko kumera appetite toina olwazulo wotekeddwa kubanga olya ku lusani ya ruli bannange mulie ku sente yamwe mbega iri devana Uganda bwofuna mwaka sente lya ku sente yo ogenda okuvambula mu bwenseno nga zokolere dozi liddeko nebanji tubalabye ko nave bweru nga sente azisolozeza zikunganyiza natalya ku sente ye bwato nava ku nseno. Mukama abankuumire nze mbikigaide wanakyo olunaku lwairo mubeere bulungi zuula teka olusaniya lwange nzija. See ya.